الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أمتنا مرونج جاء الله أغتالي مبوكين دي فونا الله بوكين سيزور واليرو غتشاري بالام نورو يشوغو مغاندا وانغاليه أصبدو كبير أنغو بوكين سولنا كلونو بيرانغو تنرزا الله غامنت الحمد لله الذي أحيانا بعد ما عماتنا وإليه النشور في النفس من يبرون جنيو كمانا دم بيبا كيشيرو الله مجمو الله متع مكسيرا كوكوبا أنغا ويبا سي الله كتع إلابو ليوبوشا كماشا Allah nabeera nga akuzzaamu obulamu akuddiza obulamu bwo walibadde ng'ofulaba nnyo ofuba nnyo okulaba nti omutendereza awamu n'ekyo ng'okumutendereza nakyo kifunamu empeera n'obeera ng'oyogera ebigambo ebyo alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Nga n'olwekyo bangi muffe abatasobodde kubeera nga babukeesa n'olwekyo bwoba obukeesezza manya nti Allah akyakwetaaga nga talina nsonga ndala yonna gy'akwetaaza okuggyako okubeera nti omusinza. Anti atugamba bulungi nnyo mu Qur'ani nti Satana majinni yadde abantu okuggyako illa liyabudun okuggyako okubeera nga musinza. Ensonga eyatutonza ffenna kubeera nga tusinza Allah. N'olw'ensonga eyo bw'oba ng'okyafunye omukisa n'oba nti okyali ku nsi manya nti Allah gwatutte takyasobola kubaako kyayongera ku akawunti ye. Takyalina kyasobola kubeera nga ayongera ku akawunti ye. Nga mu byatakyasobolera ddala mwe muli okubeera nti asaala eswala takyalina swala yonna gy'asobola kubeera nga asaala. Era gwe akyalina omukisa fuba nnyo olabe nti akawunti yo ogyongerako. Wa barakallahu fiikum. Tumusaba Allah sookusaasira n'emirembe ku nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ku bantu be ne baswahaba be n'abo bonna abamugoberera n'abamugoberera. Mpozi, olunaku luno olwaleero barakallahu fiikum, okusinziira ku mulundi ogwayita, waliwo ebintu bye twalaba mu bufunze ng'olwaleero tugenda kubeera nga tubiraba mu bulambulukufu. Tugenda kugezaako okubeera nga tunnyonnyola ensonga ze twasembayo okulaba mu bufunze. Bwe twali nga twogera ku swala mu bufunze, olwaleero tugenda kubeera nga tulaba oluvannyuma lw'okulaba engeri gye twetegekeramu eswala nga tuli mu musomo gwaffe ogwa twahaara ogw'okwetukuza. Olwaleero tugenda kubeera nga tulaba oluvannyuma lw'okwetukuza tumaze okufuna wudu, tumaze okuva emmanju, tumaze okunaaba, abakyala mumaze okwetukuza mu nsonga zammwe, kati essaawa tugenda okuyingira mu swala naye nga tetunnayingira mu swala walwo bye tuteekeddwa okubeera nga tukola. Nga mu byo bye tulina okubeera nga tukola, tugenda kubeera nga tulaba ki oba tugenda kubeera nga tufuna ekyokwambala. Tugenda kubeera nga tufuna ekyokwambala naye ensonga enkulu twambala tutya nga tugenda okusaala. Twambala tutya nga tugenda okusaala? Ensonga eno nagyogerako omusomo ogwayita naye nagiyita mu bufunze. Olwaleero bihidini hitabaraka wa ta'ala tugenda gezaako okubeera nga tugigaziya esobole okubeera nga etegerekeka kubanga era waliwo n'ebibuuzo ebyabuuzibwa ngenda gezaako insha Allah okulaba nti njigaziyamu wano esobole okubeera nga etegerekeka. Wa barakallahu fiikum. Mpozi baddu ba Allah,
Ensonga y'okwambala ng'omuntu agenda okusaala nsonga nkulu nnyo etasaana kugayaalirira, naddala ng'ennaku zino abantu we basemberedde okuyita obukunya. Kuba tekiri nti buli lugoye lwambalwa ng'ogenda okusaala. Bwe tudda ku mulamwa ennyambala yaffe nga tugenda okusaala, abantu abamu tetugifaako. Tumala gambala ne twerabira nti bw'oba osaala oba oyimiridde mu maaso ga Allah. Mpozi ensonga y'okwambala tugenda kugigaziya mu nsonga zino wammanga, ng'ensonga gye tugenda okutandikirako egenda kubeera kukwambala engoye enfunda ezimanyikiddwa nga zirumiimo. Ensonga ey'okubiri ejja kuba tujja kwogera ku kusaalira mu lugoye lw'oba osuzeemu. Njijukira mwannyinaffe Halima Gai yabuuza ku nsonga eno, naye tugenda kwongera okubeera nga tugigaziya olwaleero insha Allah. Ensonga ey'okusatu kwe kusaalira mu lugoye olw'oluwewere n'olwo olutangaala. Eyokuna okusaalira mu lugoye nga lulaga ebimu ku bitundu by'omubiri ebiteekwa okubikkibwa oba ebiteekwa okubikkibwa. Okusaalira mu lugoye nga lulaga ebimu ku bitundu by'omubiri ebiteekwa okubikkibwa. Ensonga y'okutaano gye tujja okulaba okufunya ku ngoye ng'ogenda okusaala. Okufunya ku ngoye ng'ogenda okusaala. Ensonga y'omukaaga tulabe okusaala ng'ebibegabega biri bweru si bibikke. Okusaala ng'ebibegabega biri bweru si bibikke. Tulabe ensonga endala omusajja okusaala ng'omutwe gwe mwereere si mubikke. Tulabe ennamula yaakyo. Ensonga ey'omunaana okusaalira mu ngoye oba ebifo nga birimu ebifaananyi. Okusaalira mu ngoye oba ebifo nga birimu ebifaananyi. Nga ne kye tujja okusembyayo mu nsonga z'okwambala egy'okubeera ensonga yaffe ey'omwenda, abaffe teeka omukyala okubikka ebigere ng'asaala. Ensonga zino twaziraba luli naye naziyita mu bufunze nga bwe twali nti twali tugezaako okukwasaganya obudde. Olwaleero insha Allah tugenda gezaako tulabe nga tuzigaziya zitegerekeke bulungi, kubanga bangi basigala nga si bamativu nazo. Oluvannyuma lw'ekyo insha Allah tulyoke tugende ku nsonga endala. Naam, ensonga gye tugenda okutandika nayo nga bwe tugambye okwambala engoye enfunda. Okwambala engoye enfunda bangi ne mumanyi nga zirumiimo. Naam, omuntu agenda okusaala ateekwa okwambala olugoye olutuukagana n'ekifo ky'alimu, kuba abeera mu maaso ga Allah. N'olwekyo si kya mu busiraamu okwambala engoye enfunda, mpozi ezituuka n'okulaga obwerere bw'omuntu. Kino nno ffenna abasajja n'abakyala kitukwatako kyenkanyi, kuba oluusi abasajja tulowooza nti engoye enfunda zaagaanibwa bakyala bokka. Mpozi omukyala naye akkirizibwa okwambala empale ey'ekikyala so si ng'ez'ennaku zino abasajja n'abakyala ze bambala nga zonna kye kimu. Era omukyala singa aba ayambadde empale ey'ekikyala ateekwa okugyambalirako olugoye oluwanvu nga lugibikka bulungi. So ng'omusajja naye bw'aba ng'ayambadde empale kyalibadde kirungi n'ayambalirako ekkanzu oba kale n'ayambalirako essaati emubuna obulungi. N'olwekyo buli muntu yenna asaana okuba omwegendereza ng'obadde agenda okusaala, era akimanye nti ali mu maaso ga Allah. Kuba abantu abamu balowooza nti bw'oba ng'ogenda kusaala wekka, oluwaddembe okweyambalira nga bw'oba oyagadde. Ekyo nno si kituufu. Olukiiko lw'abamanyi Saudi Arabia bwe lwali lwanukula ku kusaalira mu mpale lwagamba nti empale bw'ebanga ngazi bulungi ate nga tetangaala, okkirizibwa okugisaaliramu. Naye bw'ebanga nfunda ate ng'etangaala ng'eraga omubiri gw'oyo agyambadde, eswalaye eba nfu. Wabula bw'ebanga nfunda ng'emumiima wabula nga teraga mubiri gwe, kitamwa okugisaaliramu okuggyako nga tolinaayo lugoye lulala. Akakiiko k'abamanyi e Saudi aka lajinata daima
bwe katyo bwe kayanukula ku nsonga eyo. Nga tugenda ku nsonga eyokubiri eyokusalira mu lugoye lw'oba osuzeemu. Waliwo omusajja yabuuza Nabbi sallallahu alaihi wasallama nti kiri kitya okusalira mu lugoye olumu? Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'addamu nti ky'ogamba nti buli omu ku mmwe alina engoye bbiri. Ndowooza kitegeerekeka. Waliwo era omusajja yabuuza Umaru ku nsonga y'okwambala ng'osaala. Umaru n'addamu nti Allah bwagaziya yamugamba Allah bwagaziyanga mu byenfuna nammwe mugaziye mu mbeera zammwe. Omuntu asaalire mu nkutu n'essuuka oba asaalire mu kkanzu n'enkutu oba mu mpale n'ekkanzu okutuusa hadithi eyo gyekoma. Naye nga obugwa gyetaaga sobola ogifuna mu Buhari namba 365. So ng'ate eri yasoose yo nayo osobola ogifuna mu hadithi era y'emu mu Buhari namba 365. Era waliwo sahaba omulala ayitibwa Abdallah eyalaba munne Nafi ng'ali yekka asaala ng'ali mu lugoye lumu n'amubuuza nti saakwambaza amakulu saakugulira engoye bbiri. N'addamu nti ye. N'amubuuza nti olugoye olwo osobola okulugenderamu mu katale? Ko ye nti nedda. N'amugamba nti Allah yasaana era yateekwa okwewundira yateekwa okwewundirwa. Bw'atyo bwe yabeera ng'amuddamu omugamba nti Allah yasaana era yateekwa okwewundirwa. N'olwekyo hadithi eyo ejja gisiŋŋaana mu kitabo ekya Silsilatul Ahadith Aswahiha nga mweri namba 1369. Omanyi ayitibwa Ibn Abdul Barri yagamba nti abamanyi bagamba nti kirungi omuntu alina obusobozi yeewuune ng'agenda okusaala mu neewunda gy'asobola mu kwambala nga okwekuba kalifuuwa okusenya okutuusa hadithi eyo gyekoma. Kale omuntu yenna okusalira mu lugoye olumuswaza si kirungi okujjako nga lwokka lw'alina. Mwekyo ntegeeza nti olugoye lwe wasuzeemu tolusaaliramu okujjako nga lwokka nga lw'olina. Naam, ndowooza ensonga eyo etegeerekese bulungi. Tugenda ku nsonga yaffe endala ey'okusalira mu lugoye olw'oluweewere n'olwo olutangaala. Mpozi olugoye olutangaala n'olwo olulaga ebitundu eby'ekyama lutte swala. Nkiddamu, olugoye olutangaala n'olwo olulaga ebitundu eby'ekyama lutte swala. Ekyo nno kizingiramu omusajja n'omukyala newankubadde ng'asadde yekka okujjako nga lwokka lw'alina. Ensonga endala ey'okusaalira mu lugoye nga lulaga ebimu ku bitundu by'omubiri ebiteekwa okubikkibwa. Mulimu abantu abamu nga bwe bambala engoye tezibabona bonna okugeza oli ayinza okwambala empale ne t-shirt oba empale ne saati. Kati bw'aba asaala bw'atuuka okuvunnama ng'amatuuliro ge galabika oba omugongo ne gubikkuka. Abo nno bangi naddala abantu abanene. Muganda wange gwe afaanana bw'ati ateefiirayo ekyo kiyinza okutuusa eswala yo okufa. Ate jjukira nti oli mu maaso ga Allah. Mu ngeri y'emu abakyala abamu bajja ne basaala ng'enviiri zaabwe, emikono oba entumbwe biri bweru. Maama wa Salama, muyite Ummu Salama mukyala wa Nabbi sallallahu alaihi wasallama, yabuuzibwa nti omukazi asaalira mu ngoye mmeka? N'addamu nti asaalira mu kakaaya amakulu akabikka omutwe n'olugoye olumubuna yenna nga lubika ebigere bye. Imam Ahmad naye n'abuuzibwa ku nsonga y'emu n'addamu nti
ekitone nnyo asaalira mu kakaaya n'olugoye nga luwanvu. Ekitone nnyo asaalira mu kakaaya n'olugoye nga luwanvu. Olusobola okumubika yenna n'ebigere bye. Naam, ekyo nakyo ndowooza kitegeerekese. Katulabe ku nsonga y'okufunya ku ngoye ng'ogenda okusaala. Omuntu agenda okusaala asaanye okulaba ng'engoye ze sinfunyeeko. Era bwe ziba nga nfunyeeko ateekeddwa okuzifunyulula. Nga tannatandika kusaala. Olwa hadithi ya Nabi sallallahu alayhi wa sallam egamba nti nalagira okuvunnamira. Egama nalagira okuvunnamira ku biyungo musanvu era n'endagirwa obutafunya ngoye nga nsaala. Bwetyo hadithi bwegamba. Soma Swahihi Muslim namba 49. Nalagira okuvunnamira ku biyungo musanvu era n'endagirwa obutafunya ngoye nga nsaala. Imamu Nawawi yagamba nti abamanyi beegatta nti kyaziyizibwa omuntu okusaala ng'engoye zenfunye. Era n'ayongera n'agamba nti abamanyi abasinga obungi bagamba nti okuziyiza okufunya engoye kubuna kw'oyo azifunyizza olw'okuba agenda okusaala olw'okuba agenda kusaala. Ndowooza oba kitegeerekeka. Ngambye nti abamanyi abasinga obungi bagamba nti okuziyiza okufunya engoye kubuna kw'oyo azifunyizza olw'okuba agenda kusaala. Wamu n'oyo yasangiddwa edda ng'azifunyizza. N'olwekyo twegendereze nnyo ensonga zaffe engoye zaffe nga tetunnatandika kusaala kuba mulimu n'abazifunyulula abo abazifunyululira mu swala nga basaala. Abo nabo gye bali. Naam. Ensonga endala okusaala ng'ebigabiga biri bweru si bibikke. Omuntu yenna agenda okusaala tasaana kubanga ebibegabega bye biri bweru. Nabbi sallallahu alayhi wa sallama yagamba nti tasaaliranga ddala omu ku mmwe mu lugoye olumu nga ku bibegabega bye tabisseeko kintu. Ategeeza lugoye. Gwagyetaaga soma Bukhari namba 359. So nga ate Ibn Kudama yagamba nti kikakata ku muntu agenda okusaala okubikka ebibegabega bye bw'abanga ekyo akisobodde. Bw'abanga ekyo akisobodde. N'olwekyo baganda bange abatera okusaalira mu butishaati, omusalankwawa, mukitegeere nti kikyamu. Mukitegeere nti kikyamu. Ensonga endala katulabe omusajja okusaala ng'omutwe gwe mwereere si mubikke. Omusajja okusaala ng'omutwe mukalu tekitta swala. Era okugubika si tteeka ku ye. Wabula ng'ate kirungi omusajja abeere mu kifaananyi kisinga okuba ekirungi ng'omutwe gwe agubisse n'ekitambaala oba enkofiira. Sheikh Albani ku nsonga eno yagamba nti nze kulwanga kye ndaba ku nsonga eno kiri nti omuntu okusaala ng'omutwe gwe mwereere kintu ekitamwa kubanga ekituufu kiri nti omusiraamu asaanye ayingire mu swala ng'ali mu kifaananyi ky'obusiraamu ekisinga okuba ekirungi kuba Nabbi sallallahu alayhi wasallama yagamba nti sigenda kunnyonnyola hadiisi eno gyetandikira wabula ekitundu ekisinga okwagala nti ddala Allah yasaana okwewundirwa. Nti ddala Allah yasinga okwewundirwa. Era tekimanyiddwa ku baatusooka nti baatambulanga mu bantu oba okubeera mu bifo bya ibaada ng'eswala dalasa ng'emitwe gyabwe myereere okutuusa ebigambo ebyo gye bikoma naye nga biri mu Tamamul Minna ku peji y'16-4 mpaka ku 16-5 gw'asobola okubeera nti ofuna ekitabo ekyo ekya Sheikh Albani. Allah musaasire. Ojja kubeera ng'osobola okubeera nga obisiŋŋana ku peeji eyo obyesomere. N'olwekyo manya nti si kirungi kusaala naddala ba imaamu oba ba sheikh ng'emitwe myereere. Wabula
Eswala bw'ogiswala ng'omutwe mwereere tetugamba nti swala si ntuufu. Eswala etuuka ng'abamanyi abasinga obungi bwe bagamba. N'olwekyo ate nkubira baganda bange abamu omulanga abataagala kusaalira mabega wa muntu nga tayambadde enkofiira oba ekitambaala nti ekintu ekyo si kituufu kuba tekitta swala awamu n'okuba nga kitamwa okusaala ng'omutwe mwereere. Namba ekyondoozo kitegeerekese bulungi. Ensonga yaffe endala y'eyokusaalira mu ngoye oba ekifo ekirimu ebifaananyi. Okusaalira mu ngoye oba ekifo nga kirimu ebifaananyi. Maama waffe Aisha mukyala wa Nabbi sallallahu alayhi wasallam atunyumiza ng'agamba nti olunaku lumu Nabbi sallallahu alayhi wasallama yasaalira mu lugoye nga lulimu obufaananyifaananyi. Owulira, Nabbi sallallahu alayhi wasallama yasaalira mu lugoye nga lulimu obufaananyifaananyi. Bwe yamaliriza eswala n'alagira olugoye olwo balutwale wa sahaba ayitibwa Abu Jahmi. Era n'alagira bamuleeteremu olugoye olulala. Era n'agamba nti olugoye olwo lundabankanyizza nga nsaala. N'agamba olugoye olwo lundabankanyizza nga nsaala. Gwe nno osobola okusoma mu Bukhari namba 373 okwongera okubeera nti ofuna obukakafu. Naye ng'okusinziira ku hadiisi eyo abamanyi bagamba nti omusiraamu tasaanye kusaalira mu lugoye olulimu ekifaananyi kyonna. Olugoye oluliko omusaalaba wamu n'olugoye olulimu obufaananyifaananyi ng'obumulimuli obuyinza okulabankanya omusaaze. Omumanyi ayitibwa Nawawi yagamba nti wabula kikyamu okusaalira mu lugoye olulimu ekifaananyi omusaalaba oba ekintu kyonna ekirabankanya omusaaze. Oba ekintu kyonna ekirabankanya omusaaze. Kale gwe kiyinza obutakulabankanya naye ate kiyinza okulabankanya omusaaze omulala n'olwekyo oba tosaanidde kubeera nga kiba kikyamu okubeera nti osaalira mu lugoye olufaanaganako bwe lutyo. N'olwekyo omusiraamu asaanye yeetegereza olugoye n'ekifo w'agenda okusaalira aleme kulabankanyizibwa na mbeera y'ekifo ekyo naddala nga kirimu ebifaananyi nga binene birabika oba ebivuga. Kuba ojja kufuna okulabankanyizibwa oluusi ekiyinza n'obutatuusa swalaayo wabula obufaananyifaananyi obutonotono obutera okuba ku bintu bye tuwangaala nabyo nga ssente, baagi, obubonero, obukwata ebisumuluzo, obukiholders n'ebirala ebigwa mu kiti ekyo. Ebintu ebyo byonna bamanyi bagamba nti obufaananyi bwabyo oba obufaananyi bwabyo bwe buba bulabika fubanga bw'osobola okulaba nga obibika buleme kulabika era nga bwe bubikkwa. Okkirizibwa okusaala ng'obulina era eswala eba ntuufu insha Allah. Naye ekyo tekitegeeza nti ebifaananyi bikkirizibwa. Saagadde kugaziya nsonga eno kuba tuyinza okuva ku mulamwa. Naye nga byo si bituufu mu busiraamu okuggyako ebyo ebyobwannaakola ntya. Ago ge mazima, wallahu alam. Naam, katulabe ensonga eno era gye tuyinza okubeera nga tusembyayo olwaleero. Abaffe etteeka omukyala okubikka ebigere bye ng'asaala. Mpozi nga sinnaba kulambulula nsonga eno njagala tukimanye bulungi nti ennyambala gye twambala mu swala si tteeka nti eteekwa okuba ng'efaanana n'eyo gye twambala nga tuli awaka oba mu mayumba gaffe. Kuba omuntu alina by'atakkirizibwa kulaga mu swala ate nga bw'abanga tali mu swala waddembe okubiraga ate ne wabaawo ekyo kyakkirizibwa okulaga mu swala naddala omukyala ate bw'abanga tali mu swala nga takkirizibwa kukiraga. Kale ensonga eno esaana okwetegerezebwa oleme kwanguwa kulamula kintu nga bw'olaba. N'olwekyo njagala twetegereze ebintu bino wammanga. Ekisooka, omukyala ayambala atya ng'agenda okusaala? Ekyokubiri, omusajja ayambala atya ng'agenda okusaala? Katutandike n'omukyala.
Omukyala ayambala atya ng'agenda okusaala? Omukyala bw'aba ng'agenda okusaala ateekeddwa okwebikkirira yenna okuva ku mutwe okutuusiza ddala wansi ku bigere. Nabbi sallallahu alayhi wasallama yagamba nti Allah takkiriza swala ya mukyala amakulu akuze atuuse okulwala omwezi okuggyako nga yeebikkiridde. Okuggyako nga yeebikkiridde. Ebyo nno hadithi ojja gisanga mu Abi Dawud namba 64. Abi Dawud namba 64. So ng'omukyala si tteeka okwebikkirira yenna bw'aba ng'ali ne bakyala banne oba ng'alina omuntu amuzira okumuwasa nga taata we, sezaala we, mwannyina, muganda we, omwana we. Mu ngeri y'emu takkirizibwa bw'aba ng'asaala okubikkula omutwe gwe newankubadde nga w'asaalira waliwo bba. Kiddamu, takkirizibwa bw'aba ng'asaala okubikkula omutwe gwe newankubadde nga w'asaalira waliwo bba. Abantu baba muzira okumuwasa amakulu mu busiraamu newankubadde ng'asaala yekka. Abamanyi nga Ibn Taymiyyah agamba nti omukyala si tteeka nti nga bw'ayambala ng'afuluma mu nnyumba ye amakulu. Si tteeka nti nga bw'ayambala ng'afuluma mu nnyumba ye era bw'atyo bw'ayambala ng'abadde agenda okusaala. Bw'atyo Ibn Taymiyyah bwe yagamba omukyala si tteeka nti nga bw'ayambala ng'afuluma mu nnyumba ye era bw'atyo bw'ayambala ng'abadde agenda okusaala. Ayongera n'agamba nti omukyala bw'aba ng'asaala yekka oba nga w'asaalira abaliwo bamuzira okuwasa si tteeka okubikka ebibatu bye, ekyenyi wamu n'ebigere bye. Wabula bw'aba nga w'asaalira waliwo abasajja abatamuzira kumuwasa, olwo nno alagirwa ebigere abibikke. Ensonga eno bwe twali twogera ku musomo ogwayita nakugamba nti gisange mu Hijabu al-Mar'ati walbasuha fi ssala ku peegi namba 14. Ensonga eno bannyinaffe bangi tebagifaako naye ng'oluusi buba butamanya kati akitegedde akisse mu nkola insha Allah. Katudde ku sayidi ey'omwami. Omwami oba omusajja ayambala atya ng'agenda okusaala? Omusajja kyalibadde kirungi n'ayambala ekkanzu empanvu naye nga tesukka bukongovule ate nga munda ayambaliddemu empale nga nayo tesukka bukongovule oba okwambala essaati n'empale oba essaati n'enkutu nga byonna tebitangaala si bya luwewere ate nga tebimumiima. Na mpozi barakallahu fiikum bwe tutyo bwe tuwunzise omusomo gwaffe ogw'okwambala nga tugenda okusaala. Ngenda kubeera nga nsembyayo akasonga kano okujja mu muzikiti ng'omaze okulya obutungulu oba katungulu kyumu oba okuba n'ekintu kyonna ekiwunya olusu. Baganda baffe abamu bajja okusaala naye nga bavaamu ensu nga ddala mu butuufu tebaliraanika. Mu bo mulimu abajja nga baakalya obutungulu obubisi oba katungulu kyumu. Okulya obutungulu si kye tuvumirira wabula bw'obulya gezaako nga bw'osobola okusenya nga tonnaba kujja mu muzikiti. Bw'oba tosobodde totawaana kujja kutawaanya na kulaba nkanya basaaze. Nabbi sallallahu alayhi wasallama yagamba nti omuntu yenna aba alidde katungulu kyumu oba katungulu kirungi atwewale era asigale ng'atudde mu nnyumba ye tajja kusaala jjama naffe. Obujulizi mwe buli soma mu Bukhari namba 6854 oba 853. Oyinza n'okusoma mu Sahihi Muslim namba 563 ne 564. Bigambo bya mubaka sallallahu alayhi wasallama si bigambo by'abaseeka. Awalala Nabbi sallallahu alayhi wasallama n'agamba nti tageza n'asemberera omuzikiti gwaffe era tageza nga n'atunyiiza n'olusu lwa katungulu. Ebyo nayo byonna ebigambo nabyo biri mu Sahihi Muslim namba 563. N'olwekyo barakallahu fiikum
ensonga eyo nayo bwete wayimiridde. Sheikh Ibn Baz ng'ayogera ku hadith ezo yagamba mu makulu g'ebigambo bye nti mu hadith ezo tuyigamu nti kitamwa omusiraamu okujja okusaala esswala y'ejjama ng'avaamu olusu olwo oluyinza okunakuwaza oyo gw'aba alinaanye. Mu nswa ezo embi mw'otwalira n'ezaabo abanywa sigala awamu n'okuba nga kimanyiddwa nti sigala ali halaamu okumunywa. N'olwekyo twewalire ddala okujja mu muzikiti nga tuli mu mbeera enyiiza abalala kuba tufuna omusango ogw'okunakuwaza baganda baffe. Mu ekyo tujjukiza ne baganda baffe abatera okuba ne sitookisi eziwunya ne batafaayo kuziggyamu. Abalala bakola mu lufula ate abalala batunda byannyanja. Si kibi kukola mirimu ng'egyo naye naawe kitunulemu singa ggwe gwe bawunyiridde. N'olwekyo sooka kwerongoosa olyoke ojja okusaala ne banno nga tewali gwe weesittaza. وبارك الله فيكم وابد وفين وزباب وديو كاستاكا كليب كوانبو وكتو كوانو جاكو سبا الله تغا سنيبيو بيتو يزول واليرو إرانا تمو سباتو وكو بيرانا تو بيتيكا مونكولا نو كو بيرانا تو بيتو سريا بالي نوبو نفمو بيو إنه ولي ذلك والقادر عليه اللهم آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.